mukkirize nsiime Mukama Katonda olwa ekirabo ekyobulamu ekyokubiri olw'ekirabo ky'obukulembeze. Tewali bukulembeze butava wa Mukama Katonda. Nina biriifu eyo nti Katonda yawa obukulembeze nga takkiriza tosobola, kubanga nze mbadde sibusuubira. Ago ge mazima era nabadde musanyufu byansusso. Mukkirize nsiime mukama wange President, Oweekitiibwa President, nsaba okusiima obwesige bwontaddemu, ate ntwala omukisa guno okusiima bannayuganda abalonda gavumenti yaffe ya NRM ekulembebwa President Museveni, kubanga ndowooza singa si yabadde mu ntebe singa oluusi tetuli wano leero. So njagala okusiima President, okumuyozaayoza n'okusiima bannayuganda abaatuwa akalulu konna akatusobozesa okutuuka wano we tuli. Mukkirize nsiima abantu b'e Kakumiro. Abantu b'e Kakumiro bambeereddewo bannange, Mukama abawa omukisa. Nga bwe mbabuulidde background yange, engeri gye twatandikamu tisaagala biddamu. N'olw'ensonga eyo nabwe kityo mukkirize mbasiima abantu b'e Kakumiro. Sisobola kubalyaza amaanya. Nze nga bwe mumanyi nti nze siri wa bitiibwa. Nze ndi wa mirimu. Nze siri wa bitiibwa, ndi wa mirimu. Ande yafo mukkirize abantu b'e Kakumiro mbayozaayoze. Kino ekifo si kyange, kifo kyaffe, kifo kya bannayuganda, kifo ky'abantu b'e Bunyoro, ba Western Uganda, kifo kya bannayuganda abakyala. Era mpulira okusoomoozebwa ate muli munda. Nti okusoomoozebwa kwempulira nti tulina okukola ennyo okulaba ng'abakyala titubaswazizza. Mukkirize njozaayoze baminisita bannange nga bwe batulonze, ba first prime minister, second deputy prime minister, baminisita bannange bonna, njozaayoze ne vice president Oweekitiibwa Jessica Alupo nti yogayoga munnange. Ate mukkirize bannayuganda ŋŋambe nti kino Katonda kyatuwadde. Nze kyesaba Mukama Katonda magezi nga Solomon bwe yasaba amagezi. Nsaba amagezi, ampa ekirabo ky'amagezi. Ate nsaba Katonda netuloozeeko abantu abagenda okukola nga ttiimu. Tusobole okukola ttiimu, tusobole okuweereza bannayuganda baleme kujula. Yes, kyesobola okubagamba. Obadde mobilizer mulungi wa NRM. Era gamba oli mobilizer kubanga sinamuvaako. Oli mobilizer mulungi wa party. Era kuva mabega ddala n'ebifaananyi byonna by'ozooyogera nga biraga nti obadde muwulize ennyo eri obukulu. Naye nga Prime Minister gwe ssentebe wa cabinet ate nga olinayo obukamaawo President. Tukusuubira okuvaayo challenge ng'omukulu oba okumuwabula mu bintu ebimu newankubadde ng'emabega eno eze kumanyi n'omuntu agamba yesebwesemu. Ebibuuzo ebirala njabiddamu nga mmaze okulayira kubanga amazima gali abantu bamanyi ng'ayita ekitiyo. Abantu bamanyi nga omuntu ali objective. Era ne President amanyi ng'omuntu ali objective. Mu cabinet eyo nno nze mbadde nkiikayo, si kipya. President ayagala nnyo abantu abamugamba amazima. Ayagala nnyo abantu abamugamba amazima. Kiyinza okuba y'ensonga lwaki oluusi tutuuse wano. Kubanga mu cabinet twogerera ddala buli kimu nga bwe twagala, ate ffenna wamu ne tuba nga tulina ekirowoozo ne tukigatta zini ne tumala ntuuka ku nsonga kiki ekisaanidde okukolebwa mu Uganda yonna. Nze ŋŋamba muleke kweraliikirira. Office gy'ogendamu erimu ebikolwa by'obuli bw'enguzi biri ku record mu bakungu bangi abamu office eyo. Kiki ky'ozze nakyo ku mmeeza okulwanyisa enguzi eri mu office gy'ogenda okulembera? Nze nkyali mugole, ebimu nja byogera nga bwe tugenda mu maaso. Naye ekibuuzo kimu
bwekibanga kati wetuuse eggwanga kyenkana abakyala bukifo bwekituuse mu kya pulezidenti tulowooze tukekana akaseera kammwe namwe okutwalawo ku ntebe esinga okubeera amanyi mu ggwanga tikatuuse nga bwe mbagambye ebimu tujja byogera nga bwe tugenda mu maaso. Honorable nga Prime Minister omukyala asookedde ddala wa Uganda kikyoyinza okusuubiza abantu tulaba nga era abakyala mututte ebifo bingi nnyo ebyokumwanjo kwegamba kabonero kikalaga kabonero kyeri abantu baffe ku ngeri y'okukwatamu omuwala omwana w'obuwala. Njagala okusooka okusiima Mukama Katonda nti obuvunaanyizibwa bwatuwadde ng'abakyala okutandikira ddala ku Vice President yasooka mukyala Specioza Wandera Kaziwe, okusookera ddala ku Speaker yasooka mukyala Rebecca Kadaga, kakati Prime Minister asoose Nabbanja Robina. Abaana b'obuwala bataata ba maama njagala mu kitwale nti omwana w'obuwala bw'omuwa omukisa naye asobola okuweereza eggwanga kyenkanyi ng'abaana abalala. So nze okujjako okubakubiriza nti abaana baffe ab'obuwala tusaba kubanga sobola kubalagira buli muntu wavunaanyizibwa mu ngeri ye. Nsaba abazadde ekisooka okubakuza nga balina empisa, ekyokubiri okubasomesa, ekyokusatu okubalungamya naddala kubanga ffenna tubaddeko parented. Honorable otubulidde nti mu luzungu otubulidde nti ku mulundi ogusookedde ddala bafunye Prime Minister owa bulijjo abira ddala mu muntu ono gwe tuyita owa bulijjo. Okay, Nabbanja Robina nze nazaalibwa Nkooko ekyalo bakiyita Kamusenene. Nazaalibwa omwami n'omukyala, omwami omugenzi Yohana Kayiira agalamidde awo Kamusenene waffe. Maama wange akyaliyo omukyala Maria Kayiira. Nazaalibwawo mu kyalo, taata wange yafa ndi mu P7, okusoma tebyali byangu, ebirala tebabyogera naye nze ekiseera kijja kutuuka mbanyonyole olugendo lwange. Nasomera Nkooko Primary School, ffe twasomanga tetuli mu ngato engato abennaku zino be bazimanyi. Nkooko Primary School nemala P7, nengenda ku St Edwards Bukuumi. St Edwards Bukuumi essomerero lya mission lya Mission Brothers lyeka Kisubi, Kasasa, Bukuumi, amasomero ago nasomera Bukuumi. Nemala senior 4 ne senior 6. Nze nasomera Nkozi University nenkola degree ya Democracy and Development Studies, naye nasooka diploma ate ina masters mu monitoring and evaluation. Abalungi nze nga bwe nabagambye natandikira mu kyalo, nakolako nga sub county chief, nakolako nga kansala wa district Kibaale then the greater, era nenfunako omukisa okubeera ku executive ya district nga secretary ow'abaana n'ebyobulamu. Naliko deputy RDC owa district ye Palisa, ne bankuza nembeera RDC we Budaka, nembeerako RDC we Busia, nemalayo emyaka mbw RDC nakola emyaka 10. Abantu be waffe ne bampa akalulu. Greater Kibaale yali mu districts, erimu districts 3 kati, Kakumiro, Kibaale ne Kagadi. Nali member wa parliament waabwe bonna 2011 2016 ndi omu ku babaka abayitanga sivuganyizibwa 2021 ate abeka 10 ne banyongera ndi omu ku babaka abayitanga nyina obululu bungi nnyo 86%. Emirimu emirala gye nkozeeko okujjako obwa RDC bwe najja mu parliament, nakolako nga treasurer wa NRM Parliamentary Caucus emyaka 5, nenkolako nga commissioner wa parliament mu kisanja ekiwedde. Mbaddeko minister omubeezi owa ministry y'ebyobulamu akola guno na guli mu bufunze bye byange.
ate mmanyi nti binsobozesa bulungi kubanga nkuŋŋaanyiza ebyomukyalo mbimanyi ebyomutawuni mbimanyi manyi omunaku manyi n'omugagga. abantu ebibozi byatandise dda ku social media tosobola bagaana kwogera balaba nti omuntu goddira mu bigere ndowooza engatto ezenkana kino ogenda kubeera ng'okikola okuggyako okuyozaayoza n'okusiima right honorable prime minister omulimu gwakoledde eggwanga lino n'okuyozaayoza abaatusooka mu bigere nga omugenzi Nsibambi right honorable Mama Mbabazi n'abalala kati ku luno nno bafunyeyo omuntu amanyi ebya bulijjo nze kyeŋŋamba kyekyenjawulo ekiriwo amanyi omuntu wa bulijjo omanyi omuntu wa bulijjo eno bulandi mpya amawulire gano gansanze twafiiriddwa omwana wa driver waffe driver wange aludde nga nvuga emyaka 2 mutabani we yatufuddeko ate nga graduate wa Kyambogo tumuweredde ffenna mu butonotono bwaffe kale nno tubadde tuli mu kukungubaga era amawulire gajjidde naye nze nagafunye leeti amasimu ne gatabuka naye nasoose kulowooza nti byaffe bino ebya social media kumbe kintu kya ddala. Ministry gy'ova ogenda ba misingo otya oba kakibo obalikira ministry y'ebyobulamu tubadde tulina ttiimu naye ministry gyenvaamu ndeseeyo okusoomoozebwa kwe mumanyi nti tulina obulwadde bwa corona ate nga bwe mumanyi nti corona si bulwadde bwa wano bwokka tubadde tulina ttiimu yaffe gye tuzanyiramu nga tuteesa ekintu ne tukikola tuteesa kino ne tutambula. Njagala okubasuubiza nti sijja kubasuulirira ekisooka kye mulina okumanya nti prime minister ate yakulira akakiiko aka covid mu ggwanga nja kusigala nga tugenda ffenna. I am a humble woman. I cannot tell you which highest position now because leadership comes from God. If you believe in God, then anything can happen. Amanya nze Mbabazi Pasco ndi mbaka wa parliament akiikirira abannabuweekula mu parliament e11. Mbuuziddwa nti Nabbanja musuubiramu ki? First of all nsooka okwebaza Mukama Katonda eyamutuusiza ku kkula lino. Neneebaza n'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okuba nti mu bantu bonna abali mu Uganda obukadde obusukka 40 nti Nabbanja nganze gwe mmanyi obulungi enkola ye nti kati yakulira bizinesi za gavumenti nga prime minister. Kusoomoozebwa gyali kye kisooka naye nga nkakasa nti mukyala mupambanyi kuviira ddala wansi olugendo lwe bwalunyumya amaziga go bwe gaba nga gali kumpi gasobola okujja. Omuntu akugamba nti siniya tuti yayambalako ngatto naye nga ssaawa zino ye prime minister kiraga nti Katonda asobola okujja awantu w'osuubira nti tewasoboka ate n'ofuuka omuntu ow'omugaso. Ekisooka mumanyinga mobilizer omulungi omuntu alemera ku nsonga ate ng'ayogera amazima. Nze nkoze naye emyaka 7 nga munnamawulire ku radio ye naye ebimu ku ebyo nze okufuuka omubaka wa parliament empisa ze yanjigiriza neeyise ntya mu bantu bannabyabufuzi mbeera nabo ntya interaction ki gye nkola wakati wange ne bannabyabufuzi. Omuntu owa wansi akimanyi nti ye mukama we era bannakakumiro njagala nammwe okubayozaayolezaako nti mwalonda omukyala enkwatangabo. So tewali kuwanaanya, nze nina essuubi nti Nabbanja asobola okuderivalinga services ne zituuka ku muntu oyo azeetaaga naddala nga president nga bw'amaze okumwesiga. So tewali kwebuuza, Nabbanja agwanidde entebe eyamuweerebbwa. wakyewuunyiza ng'alondeka?
Of course yabadenga surprise kuba yade surprise to me nti nade sikisuubira kuba ng'omuntu obeera n'endowoozayo hypothesis yange ku kifo kino oba oli awo yabaddenga ku bantu abalala nga bwe tuzze tulaba kuba teri mukazi yali abaddeko prime minister wano mu Uganda. Of course okiraba nti kiringa ekirooto okutuukirira naye ate sikyewuunyiza ku lwa ranks zazze ng'alinnya ate ku sipiidi ey'amangu. Omuntu eyaliko kansala nafuuka deputy RDC nafuuka RDC olaba nti from way back azalinya ranks really okuba nti afuuse prime minister surprise, but to the other hand ngamba nti ate si surprise nnyo kubanga agwanire she can manage. Mukyala munange mukozi nnyo mobilizer mulungi bw'atuuka okukolera omuntu wa bulijjo akola era nsooka kweyanza ekitiibwa President Museveni okulonda omukyala ngali munaffe asobola okukola amanye ebizibu manye abakyala twabazaala abaana twabamanye bwe balabirira amaka kati Uganda yaffe galinga amaka kati tulina okugalabirira kati ekitiibwa President Museveni yalabye nti Nabbanja asobola okukolera abantu nga talina njawulo nti ono mugagga ono mwavu ono ayimiridde bw'ati ajja kukolera ffenna ate ekigenderero kya President Museveni ti social economic transformation to omuntu wa wansi buli omu ngaffe aba bulijjo tusobola okufuna buli kimu income tusobola okubeera nga tufuna sente ezitusobosa okutubeezaawo mu maka gaffe. Sobola agenza okutunuulira ng'ekigendererwa ekikye kyayina timweno taamu gye tulina 21 paka 26 yeetaaga abakyala nga bano ab'amaanyi ennyo ba good mobilizers abasobola agenda wansi ne batunuulira omuntu wa bulijjo tiyeetaaga ki ebintu bye byonna bagenda bituusawa wansi mu bantu ate ekitebe kyaffe kya NRM kisobola okukwatayo ddala. Obubaka ki bw'olina gyali oluvannyuma lw'okumuwa ekifo kino ekipya? Obubaka bwe nina gyali okwekwasa Katonda, okweyongera okwagala omuntu wa bulijjo, okweyongera okulaba nti ofiisi gy'afunye agitulamu bulungi nga erimu obwenkanya terimu buli bwanguzi nga bwe bakyogera. Abantu baffe bongere okwagala ekitebe kyaffe kya NRM ne President Museveni kubanga President Museveni ye mulungi naye oluusi abamuffe ngaffe bayinza okuteeka ngo mu office ne tuzikozesa obubi ze zireeterera abantu ba bulijjo okumuvuuma nti gavumenti yembi naye ng'obuweereza asobola butuwa ffe abantu ffe abalina obukozesa. Kati nsaba Honorable Right Prime Minister Nabbanja asobole okukozesa office ye mu bwenkanyi buli omu asobole okufuna kyalina okufuna obuli bw'enguzi buveemu. Who is a very good mobilizer and she will not separate or bring divisions among ourselves. She will fight for each and every one in our different sectors. She will make sure that she mobilizes and delivers whatever is given into her office. And I think it's the main fact that our president is fighting for socio-economic transformation, meaning that he usually uses these two words, that echibaro. He uses even another word calling it chura, saying that he wants every household to be having an income. I think that is the reason why she brought up women, and thanking him that he did gender balance, because this is the first prime minister, a lady, that we have seen, and I expect her to deliver, because we have been seeing her delivery, reaching down on ground, and that's why people are voting her. Thank you, people of Kakumira. Thank you, people of Buganga East, my fellow people. I love you so much, and thank you for choosing an able leader and a very good mobilizer. Mchikirira abantu babudyebo constituency mu Nakasongola district era mbatumidde Nakasongola district n'abantu bange bebudyebo county abannonda ne bampa obwesige buno, naye nasanyuse nnyo okulaba nti His Excellency Yoweri Museveni Kaguta yappointinze abantu be yalonze bonna, era nasanyuse nnyo. Okusooka nagenza olaba ne minisita abadde wa public service Honorable Mululi Mukasa nga naye amuzizzaako
nensanyuka nnyo kati constituency yaffe ey'Ebudyebo tuliyo abantu babiri, nze naye, kuba ffenna tugenda kukwatira wamu. Ate nensanyuka nnyo okuwulira nti His Excellency Yoweri Museveni yapointinze Honorable Nabbanja okubeera Prime Minister asoose omukyala. Nasanyuse nnyo kuba nalaba ability ye, obusobozi bwe nabulaba wano wetwabeerera mu saga ey'okulonda sipiika owa paalamenti wamu ne deputy. Kati yali ayagala okujja kuba deputy, naye amaanyi ge yakozesa mu kaseera akatono, kuba baliwo abaaliwo nga bo okuva emabega okuva lwe baatulonda nga tubawulira, naye ye yajja mu kaseera akatono, naye n'olaba nga akoze mobilization ennungi nnyo, ne mulaba nti omuntu ono mu butuufu obusobozi abulina, era n'okugoberera, kuba nze ndi musawo, okugoberera nga bw'abadde eri mu health department nga ndaba atambuza bulungi ebintu, era I'm very happy, mmanyi agenda kukola adelivaringe nga bwe twagala bw'atuuse ku kifo kino ekyawaggulu, era kimusaana nnyo, era nze ndi musanyufu n'abantu b'ewaffe n'abantu bannayuganda bonna bagenda kufunamu ate ekyansusu kibadde nze bwe nsuubira ku lwange.